sange ndirese kitebe ndira wachala be usabala edwaliro ngeli akirudwa kumwe bana sobolo zalira ireza nge ndirese wana kuchitebe cheni yupi kunyinyi kurejo twalabye gravity nga agenda ku beach y'omusajja obanga agenda ku beach ya president waffe Kyagulanyi fena beach je tumanya obulungi ennyo nti beach yajikola yajifuna before politics era fena je tumanya obulungi ennyo nti sente yazija mu kutoba mukitegera kuba tukimanyi bulungi ennyo nti Bobi Wine y'omukubayimbi fena betumanyi abafata oba abazze bafata okulaba ng'atuuka wakolaki okulaba ng'atuuka waali leero twalabye linnende oba twalabye vubuka mbadde ku social media nga baliyita zike nga ligenda ku beach y'omusajja mu mbeera ey'okuprovokinga oba mu mbeera ey'ejjoogo ng'era agezaako okwagala tubeerewo ne kye tukolaki ne kye tumukola olw'engeri gye kiri nti tuli aweya nti abantu bano baga kutuprovokinga batukozese fujjo twamulese ye n'alowooza nti tukoze ki nti tuli basiru n'akola byakola byonna n'amaliriza ng'avuddewo olunaku lwaleero ku makya same group leero lwakuba ekyenjawulo nti asindise batume n'aga nti aa leero mmwe benkoze ki tulu abavubuka babadde basatu ne bajja ku kitebe kya NUP can you imagine ne bajja ku kitebe kya NUP nga bakutte broker musimanya tulese bloka Bobi Wine simanya aveyo akolechi Bobi Wine aveyo azimbe dwaliro mpulidde nti omuvubuka oyo bamuyita kunga media era ndabye nti ataddeyo ka video nga aleta bloka wabula tataddeyo party je tataddeyo filimu yonna nga bwekolachi filimu gyewedde wabula lwaki nkoze video eno njagala ndabidde ku oyo omuvubuka mungambira akime engatto ye bweti bwefaanana amungambira akolechi namu abalala abali eyo abagala okukola ekintu kyekimu njagala mujenga mumanyi nti tuli rede oba mujenga mumanyi nti tetugenda kugumiikiriza bujega bwammwe kubanga tubakiriza mu tujege waleko for the short time ne wabula tetugenda bakiriza kutujege walirako kutusuka wate we mwina kolachi so amunda bideko yo muvubuka njagala mungambire nti engato yo ghetto speaker ya kolachi ya jinirabo nabalabye video yako ngalete bloka kuchitebe ndoza nti mujirabye nti engato bwati engato bwezi zakozechi mugamba akimene engoye zeffe tukolachi engoye fetu zina bwenjogere kyo manchi yantegeza nti azeya alibuchi azeya alibute nenga tazeyo takolachi nenga tazeyo tazina ate nekirala mpulidde konti ali ku kitanda ali mu mbeera ki ali mu mbeera mbi naye mbusa bajja kimenga toze oba oli awo lwe banaakoma ejjoogo n'abalala tubalinze